oba tutule nayo banyinyonyole simanyi lwaki akikola bwatyo kubasiyombasiwantamayogamuno kakyaliwo tekaggala tekakolaki ye yakanzigulira obuyisayisa obw'ekirogologo sibwagala nze sina kyenvaako nga njawukanye n'aluna oba badde mukwano nga nfuna n'omutayimu ne buli lwayogera alaga nti kabibiriki tekalina kyekali tekalina kyekagamba kati nze ate simusabangako nze atalina kyemugamba buli kimu nze simanyi kuyimba muno nfulatinga ate nze gwe yayita simusabanga ku mulimu nze gwe yayita ate n'atwala mu kibiina ki ate era nze muyimbi yekka gwe yasayininga naye contract kati bwobeeranga gweyinza osayininga n'omuntu atamanyi kuyimba ate n'osayininga naye contract nze atalina mpisa oba atakola kinantundira mu kibiina ne simukolako lutalo lwonna nensirika kuba mukwano gwange kati waba yagala mukwano gwo kuvaawe siina ttabu aa abantu bangi nnyo sibakwano bange kati bwe mugattaku abo tewali bebiriki kyama nze ndayira wano nga nja abba nti wallahi siwala na bebiriki jokoye nga nina gyanyinamu ki ija yange okufa abaana bange kufa siwala naani era we musanga simanyize simanyi kubonana maama yaleŋŋaana bazadde bebaŋŋana okukola nti waliyo omulaga walubire kubanga round about okuba wano mukyala musangawa awalala omuwala waliwo omuwala yali mukazi wena kati yagenda kale bakyankala nam bafunamu issues ezabawala abakole bagogeri kyabo nga ayina engeri gyokukolamu ebintu byabwe oba oli yali mukyala we girlfriend ti omuwala n'akola ki naye abeerawo wano abeera wano ajalanya kacayi abeerawo nyetala ngaomuntu era yaliki kigasina mulalo wamuera nali badde mugoberawa mulyango ayagala omulaba jajja mulaba wano ajja kubanga kasitoma ekyamulwana mulwana mukozi wange mulwana